Musolo gwa nswa osolooza nga bw'olyako. Musolo gwa nswa osolooza nga bw'olyako. Luno olugero lugwayo nti musolo gwa nswa osolooza nga bw'olyako. Omusolo ogw'enswa oyinza okukwata ogutegedde naye edda nazzi kuno nga basolooza omusolo ogw'enjawulo. Kati mu misolo egyasoloozebwanga mwabangamu n'ogw'enswa. Enswa, empawu, entunda, ennaka, nsejjere n'endala mu masaza gye zibuukira, mu masaza ago ag'enjawulo gye zibuukira okugeza Bulemeezi wabuukangayo ennaka ng'era basolooza omusolo ogw'ennaka ng'oyinza okugenda mu nnyumba y'omuntu obanga gwe omubaka wa Ssaabasajja Kabaka oba omubaka ow'omwami n'ojjayo omusolo gwe bakutumye bayinza okutuwa ekibya kimu oba bibiri oba n'okusingawo naye olwokuba nti enswa tosobola kuzibala n'ogamba nti emu bbiri ssatu ng'olyako toyinza kwelumya njala. Jjukira bajjajjaffe baagira olugerera ne bagamba omutunzi yeerumya yekka enjala. Awo nno wenkomyeko aba TikTok mwe bali kutugoberera mwe bali mwe bayire ddala nsinzidde wano okubawuyigiriza olugero olwo musolo gwa nswa osolooza bw'olyako. Nze musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowo n'omunyogo gwa talina mazitalya Saava omwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Lukaluwomyo okwetoloola Ssenyero na bulamu Ssengule 222 Ssaabasajja Kabaka awangaale.